Owa wada walero. Musingi musangiriza alina wabwe. Era nandi badde wa makage buli wayagala watu. Era kitufu. Uri otya? Jendi se. Akagete sili jo mugenye wana makago. Mhm. Nokuza sibuzi zabi. Kulira. Nengo li bulungi. Sili li bulungi nyo. Mhm. Ne ate silibu. Kye kikutuzize bwe. Ndi mu makagange. Nkitegeera. Sirina nnyo kyamanyi kye ntuuziza. Obwe mbadde awo ninga akantuleke bwe. Twasemba kulabagana bbanga ddene. Kale bbanga liseeko. Weewuunya ekindeese wano nga mwami Oscar simulabye nako. Era nange neewuunyiza. Okay, kakati. Ensonga si nnene nnyo ndeese. Naye ensonga zange nga ziizo. Oli bulungi mukyala Harriet. Ndi bulungi. Okay. Kati ekiriwo obuzibu obuva buli bumu. Ensonga esinga okubeera enkulu yanditandikireko. Bwe nali ne mukulu omwami wo Oscar. Twayogera ku nsonga z'obwenzi. Oscar ensonga yazikendezaakoko. Yanga twatuula mu nsonga n'angamba nti abyesonyiye era n'alayira bingi nnyo ne musonyiwa. Yali yakyusaamu? Mbadde sinaba kuddamu mulaba nnyo mu mize egyo. Kakati omusajja oyo yali akwesiimisa nnyo. Hey. Naye ate oluvannyuma n'ojja ofuuka omuntu atategeerekeka. Ate ntya. Kye kikwagaza mulamu? Mulamu? Mulamu wangaani? Munyeema, ate obalamu olina bameka? Nsesa. Njagala munyeema. Ndeke nnyini. Nga mazima ogamanyi? Sigamanyi. Guza nandi kutuukiddeko wano? Lwaki dawe nze sinonyeza muntu mulala? Lwaki ntuukiddeko gwe? Naye nga musajja gwe olina amagezi. Otegeera bulungi. Okyogedde okimanyi oba tokimanyi bulungi ky'oyogerako. Soko nnyinyonnyole. Ndabika obutaba na magezi. Nze bwe ndaba. Kuba mu kusooka bwe nakulaba nali ndowooza nti buli muntu mukulu olina amagezi. Naye ate bw'ojja wano n'ongamba ebintu ng'ebyo ebitafaanagana ate mba sibitegeera by'oliko. Kakati kikyo ekikuleese wano kye njagala oŋŋambe ensonga endala etali eyo kuba oyinza okuba nga ozze kutabula ate kati butabuzi maka gange. Lwaki ekinvumya obutaba na magezi kyeki n'ekyokwogeza ebigambo ebingi? Kyekyokuŋŋamba nti njagala mulamu wange. Wali osanze naye, wali okoze ki, olyoka okiŋŋambe kiki, lwaki okiŋŋamba? Bwe kyomanyi kyekiriwo ekituufu, weemanga nze kyemanyi kikyamu. Nze kyemanyi njagala mwami wange gwe nnina muganda w'ono gw'oŋŋamba simanyi muweema. Oyagala okwefula tamanyi linnya lye? Ate ndimanyi era gw'alindeetera mu bwongo. Olwedde ndimanyi naye n'erinnya zibu, nze siri muganda. N'erinnya zibu, nze mumanyi nga mulamu wange bwe mba mulabye wano ewange, mulaba nga mulamu wange. Sirina kirala kye mumanyiko. Kati gw'ovudde ku ki okujja oŋŋambe ondabula okola kiki ky'olaba kyekikuleese kye njagala okumanya. Mpulira oyogeza maanyi. Kubanga mpulira obusungu. Nkuba oba osobola. Gw'omanyi ekintu ky'otagose bwe kiruma oli najja nakugamba nti kino. Gw'omanyi bwe kikuluma nga watandise kumakya kuwuliriza ebyo biboziboozi oyinza osigala kye kimu. Kati weeteeke mu kiti nga gwenze. Nze ne nkugamba nti omuwala wa gundi omwagala obeera otya ggwe ku mutima gwo. Era bwe mba mwagala neekaza nga bwe weekaza naye nga mazima mba nga manyi. Kati omazima ogamanyi. Gwe ogamanyi bulungi nnyo nti munyeme omwagala. Ate ggwe. Naye ndaba oli mu kwekaza oyogera kino oyogera kiri. Owonyize nnyo nkuba. Si bwe bankuza munnange. Kakati ensonga eri just emu. Amazima ogamanyi nti omuvubuka omukola ki? Nti mwagala. Ne bw'ovuma bimeka oba mpemula mpemula. Ekitooka kya byonna mubeera mugana amaka bantu basatu.
Na ye omwami amanyi tokolagana na mulamuwe si embeera gye watekawo era bwakimanyi naye ng'ate bw'ava ono okwegadanga mwegadanga kale ate bwe obuvumu oba obugyewo ye kambuuze kati kati ebyo bikomyawo ebibyo naye nkubuulira ebyange edda obadde okyanneekalizaamu nkakkana nakakkanye mulamu ogwo otwala mu restaurant gwolya naye emmere okulindeko nziraamu kati nze mbuuzizza ekibuuzo obadde omulimu kumanyira oyogere osimba kati nze yansanga wano oli olwedde yansuulawo yali alaze nti andeseewo naawe ndaba kyogamba bwe banteeka wali ku kkubo sirina nnondawo bwe woba ontunuulidde nze sisobola kulondawo nga lwaki osobola era mpozi nga sirina kusembeza kubanga omuntu bw'ansuulawo nange mba nina ogenda mu maaso n'obulamu bwange obupya ate nagenda okizuula nga munnanga anfaako yakusuulawo muganda mumakausi kale avuddemu oba yagobamu anti kakati gwe bwontampa budde era obanga nsuddewo kubanga ye tampa budde nange nefuna amalira ebizibu byange kyekyo kyengezaako okugamba wasalawo kufuna muganda ate oba yandi okumpi ono yandi okumpi muganda walotuddekawo n'omugamba neŋŋamba n'ogamba mwami osika oba nti mugambeko kakati nkusaba n'obwewombeefu obwa kitalo ekyamaanyi onsonyiwe ebyo byonna byewedda byenkuvuma naye nyamba kubanga kino ekintu nkikola naye omwami wange takolaki ye amanyi nze sikolagana noono simanya mwami ani nze amanyi sikolagana naye ye amanyi ndi muganda we ndi mulamu we bw'abanga ndi mulamu we ebyo ebyokwagala ntabikola ki kale kyenkusaba mu buwombeefu obungi saagala obeeko ky'omugamba nsaba ombiikirireko ku kwekyo kati mbuuzaamu singa abadde ggwe era nange nandisirise ebintu ebimu byetaagakuba okusirika era nandisirise kyokola kimanyi nti kyabutemu nnyo ate kitya muomulenzi afunye n'amaanyi agatandika okubanga gayingirira mubaawo muganda we juzi ono bakkubako wano kala omusajja kataamu yole okimanyi nti bagenda kwetema ejjambiya gye bujja omwami wange bw'anaaba nziridde nange ndi muntu ntegeera nja kwekuba mu mutima ngambe omwami wange ansonyiye nange kamusonyiwe ate kakati era oli nze namwagala era nze nja okwegamba nti kati mukooye kamukyawe kati awo waliwo ekibi ng'ensonga zonzize ndenge namugamba tomugamba bambe nenamugamba nyamba oleme mugamba kubanga nakikola kale mu butanywa mu butamanya oba oli awo n'emyaka gituwaga nenamugamba nze nkubuulidde bwasazeewo okujjako nga naawe obadde ozze kutabula kubanga tubadde olwedde nga tukumaakuma amaka gaffe naye oba okomyewo nga luli wajja nze nga manyi oli muntu otereeza butereeza naye obanga bw'osazeewo ate munnange oli muntu mukulu okunsinga kati nkukolere ki naye nze mbadde ŋŋamba tiwandinnyambye n'otamugamba ensonga zino tujja zitereeza tuzimale mwoyo simanya mulamu simanya awo munyeema talina magezi gayinza kumanya kigenda kuddirira wano juzi mwali mu lukuubo olwolwolwolwolwo n'omugamba ensonga muzeesonyiwe yakugamba ati anti kati era ye omwami tasobola kukikkiriza naye nze omukyala we nkyeteekamu ekintu nja kuba nsobola okkitereeza era amaka gaffe gasigalewo muli babi nnyo wandibadde ofuna omusajja ebbali ekyo kyandisinzeeko kati nakikola mu butamanya nsaba kunsonyiwa nsaba kunsonyiwa naye nakikola mu butamanya nsaba onsonyiwa oleme omugamba waliwo omanyi ebibi tebisingana naye waliwo obwenzi omuntu bw'akola n'omuwolerezaako kati omuntu alinga tokuwolereza nti webakanga ne mulamu gyoteri basajja wabwerweru tetunagenda wala nnyo nsaba temunagenda wala mirundi emeka gyakwebaseeko gwobeerayo gwobeera yannumiriza naweerako mu ntebe banaaye just omuntu okukwatako obukwasi bwati bonna bakama tompitambuzi saawula muntu akukuteko nakwebaseeko malekimanyi nti tannakikola olanisa wetonda
Aroni nisa kumanyira. Nisaba kalo nsonyiwe. Malekula gabili kusimu? Banayi. Nkonyonyode nsonga. Chito nsonyiwa. Nkonyonyode. Nia kugamba teche. Kale wechibachari. Wonsoba kunsonyiwa. Kugambi. Naito mugamba. Muleke. Kwate wono mugamba. Ato nabato nyambi. Kwa lulimu wajja. Ngula ganti onyamba koku mwami. Na oteno mwami nanda ganti. Ache mugambi. Achitegedi. Kakati ate. Nsaba kunsonyiwa munange nsonga tezigenda wala. Era nga bw'osazeewo n'ojja, bwe njagala okikole. Era oddayo nga naye osirike, kyama kibeere kyama. Kye nsaba onsonyiwa. Nsonyiwa. Era onyongerere omuŋŋambire nti nayogeddeko n'omukyala. Naye yandaga nti mukyala muwombeefu. Nawe mbadde nkusaba nga bwe nakubuulirira ensonga tuzitwale muki? Mu maaso oba bwenzi buveeko kiba kiveeko kye nsaba ensonga zo weeyogeddeko naye gye bujja muyinza okuttiŋŋana mu nnyumba nze kye nnengera kuba temukyasobola kwefuga nja kwefuga kasita wayingira olinga wayingira mu famire kasita wagiyingira mbadde nkusaba gwe tunula teekawo abiri bw'oddamu okulaba era yonna awo tompolereza yadde otambula butambuzi direct n'omugamba naye mbadde nkusaba onsonyiwe beera mwegendereze nze nkutadde Nesola kwagala bantu babiri. Ate nakwagala ntya nga nuli munnange. Oli mwenzi akulimba atasobola kukomya bwenzi. Ajja kutereera abasajja mwena bwe mutyo. Omukazi amugamba munnange nzo ndaba. Engeje twasonyiwaganye n'omwami wange. Baba. Ngenda byeko na tibye sonyiwa. Ono namugamba. Mpulira. Omukazi alagala bivambe bakola. Ono nabiremeramu. Era ono yamulaga nti ye mbeera gyali mu mbi nnyo. Ayagala kola kikusigala ngo atage na maaso naye. Bibyo. Bibyo. Naye muganda wange. Ompangu nnyo. Daba. N'omukazi namusinkaga naye. N'okumya omukazi. Nga bw'ogenda osigala ngo oli naye. Obanze evaawo mbiveeko. Gwe mutokoze. Baba nsonyiwa omusajja akulimba. Baba nsonyiwa. Baba nsonyiwa asigala tudde bwati. Baba nsonyiwa asigala tudde bwati. Baba nsonyiwa asigala tudde bwati. Ate yanimba kinga neerabira n'obujulizi n'amaaso gange. Bye neerabira n'amaaso gange. Gwe ngoma nti bakulimba. Gwe! Kamwasi!
Je ne sais pas si tu es un homme. Oscar, tu as un gamba si tu es un homme. Yan, come on, Ned, Yan,
Uganda 2022 ani omulago entumira ko wano aha Hanisha e Saudi nakachwa Joy Aaron Love Diana Hamted Rehema Narombe then ne ntumira ni mulongo Hajara Nambuya Rachel Shadia Kasule Karo Hadzi Papare Uganda muri banji Gladys Nambasa Nakayenze Gladesi na Jukolidia bane mwebe ari nyuku banga mtu gobelira sija ku opinion ye kusonga zino okuja kukugagaliza mbere olwoji mwera.